lema na makula ono yaita dokita zembade muwa magezi amagezi yali bade yeso nywa lema kwa lema aina erinya ara ina sente aina kubanga ye yawasa kakati mu bufunze lema ndabanga ye yawasi zono musawi tonga musawi aina sente ebya sente si esonga ono lema tosobola kumuwa sana sente lema ina kuwasa muntu gwayagala kakati ono akena kuleta amalo ga averi mu busawo bwo buganda bwalimu ajja kugwira na bwerere na magezi gemba de moya risigade mu bintu byo kulunga eddagala egganda ne Yesu nyu wabaserebu kuba baserebu sibangu oyo lema ya wasa kuba ina sente mulungi alina buli kimu omusawo yali badde Yesu nyu wa agamalo ge nagalekeri gya badde mu busawo bwo buganda agenda kugwira ddala n'omulimo gwo gukyankala ne kubona serebu ajja kera ku makyala benga na kyamusana asabe nnyo lema na makula abenga ya singo mwagala bekibanga si kyekyo ono musawo mu myaka ebiro jamulabanga n'omulimu agusuddewo.